Good morning, ladies and gentlemen. Thank you, Dr. Mugimba, for that elaborate explanation on the issues pertaining to AFCON 2027 and the preparedness of Uganda as a host country, a co-host country. I'll take this opportunity to explain three basic service areas before I go to the Luganda version, where I feel there could be some bit of confusion. The first one is concession management. Concessions is what we popularly know as vending. What we have been calling as vendors or vending exercise at football matches is what is termed as concessions. So these are service providers who let out the specific points that have been allocated. At Nambole, we have kiosks. So those who let out the kiosks and commit to provide foods and beverages to our fans or any guests that may need services is what involves concessions. So if you know you are part of those who are willing or interested in providing these vending services, then you'll have to express your interest and provide information and indicate that you are an expert in that area. The second item is fan zones management. Because we know the whole of Uganda, the whole of Kampala, the whole of Bunyoro may not be in the two stadiums which are competition venues. So we are encouraged by the competition organizer CAF to set out areas on match days in the country where the public can watch these matches. So this is what we call a fan zone. So those who can offer services of managing fan zones as provided by the local organizing committee would wish also to express interest in that regard. Event operations. Our event in AFCON 2027 is the football match. So what is talked of here, which appears to be a replication of some of the services that have been talked about or listed, is about the football match, the in-stadium events that we have. For example, it is not specifically stated here that there is television production. So if you are a television production company and you wish to express interest in that regard, then you would do it under events operations. Secondly, an event needs to be managed. There should be that coordinating unit to ensure that all the aspects of the match are properly handled, that our guests have been properly received, that our guests, our fans have accessed the stadium very well. So if there are any service providers, the timekeeper is supposed to be the event operations manager. So if you think you have expertise in that area of event operations, then this is the area that we feel you could express interest for. And you will have to provide your information in this request for information advert, and then CAF and the local organizing committee can pick you on to provide the services that are required. In my view, the rest of the 12 or so items are clear and very well understood by anybody. But if you have any of those items that you think you need clarification on, then I could ably clarify. Now everybody knows that Kiza Dekola Santali is not a Muganda. Not so. So I'll try to use my being Omusajja wa Kabaka to try and do a translation of this information that had been given by Dr. Mugimba. Basebo ne banyabo tubaniriza kulwa local organizing committee oba akakiiko akategese kempaka eza AFCON 2027 ezigenda okubeera mu ggwanga mu mwaka ogujja. Ekitongole ekitegeka ekitwala omupiira mu Africa
CAF kitaddeyo okusaba ku bantu abandyagadde okutuwa emirimu nga AFCON 2027 egenda mu maaso. Nolwekyo bw'oba muli olowooza osobola okuwa emirimu oba okuwa ebintu mu mpaka zino nga zigenda mu maaso, CAF gwe gwetaaga okuwa ebikukwatako mu kirango kyetugenda kuwa kyetubawadde oba kyetugenda okulanga mu mawulire, empapula z'amawulire 4: New Vision, Daily Monitor, Bukedde awamu ne Observer. Ku wiiki eno kikusaba gwe bw'oba otuwe information oba ebikukwatako ng'okozesa omukutu gwa CAF gwe tugenda okukuwa mu kirango ekyo. CAF evuddeyo netuwa ebintu 15 bye tusuubira nti bijja kubeeramu oba byetaagisa mu mpaka zino, ate mmwe bannayuganda musobola bulungi nnyo okubituwa. Kinajjukirwa nti mu mpaka ezakaggwa eza AFCON 2024 eza CHAN 2024 abaatutimbira yali kampuni ng'evudde Morocco. Ate abamu ku mmwe ne mutubuuza akajojijoji lwaki Omumorocco ate yatimba mu Uganda. N'olwekyo bw'oba olina obumanyirivu mu kutimba, oguno gwe mukisa CAF nti obumanyirivu obwo obulina, ate ebikukwatako byonna obituwadde oba obiweereza CAF. Tosobola kufuna mulimu guno nga toyina ebyetaagisa ebitonotono. Olina okuba ku mutimbagano ogwa website, ate nga gugwo, ate nga abagula bawerako. Mu bimpimpi abafumbi oba abategeka ebyokufumba beetaagisa abagenda okuyambako CAF oba basobola okuyambako CAF okutuweereza tiketi oba obupapula obuyingiza abawagizi baffe mu bisaawe n'ebikozesebwa byonna bw'oba obirina. Kinajjukirwa nti MTN Uganda yatuwa omulimu guno mu CHAN 2024. Bw'oba olina abakugu oba okuwa abakugu abasobola okuvunula ennimi zonna mu nsi yonna, naddala ennimi ezo 4 eziswako Essira, Olufalansa, Oluportugiizi, Oluwalabu awamu n'Oluzungu. Bw'oba osobola okutuwa ensaasaanya oba oli mukugu mu kusaasaanya amawulire, naawe tukwetaaga. Bw'oba osobola okutambuza ebyo byonna bikwata ku mpaka zino ku mitimbagano, bw'oba osobola okutulangira oba okututwalira amawulire wetaagisa. Bw'oba olina hotels n'awasubwamu byonna ebyetaagisa ku mutindo, naawe kino tekikulese mabega. Bw'oba osobola okutambuza abagenyi baffe, bw'oba osobola okutuwa omulimu gwonna ogukwatagana n'ebyo ebibeera mu kisaawe, naawe tukwaniriza, kubanga omulimu ekituleeta mu mpaka zino gwe mupiira ogwo gwe tuzannya eddakiika 9 oba nezongerwamu endala. Bw'oba olina ebyuma bikalimagezi nga olina obukugu mu byo, IT and Technology Solutions, baye waliwo ekyuma nekyekyanga ng'ate ne tuddukira mu Kampala okunoonya oyo anaakitereza, naye bw'oba wooli kiba kitwangulirako. Abawagizi baffe abanaaba tebasobodde okugenda mu bisaawe bino awanaabeera emipiira, tubateerawo ebifo ebyenkalaakalira we basobola okulabira emipiira gino, ate nga bwe bafuna n'ebirala ebisanyusa abantu baffe nga bigenda mu maaso. Tuyise fan zones. Bw'oba olina obukugu obusobola okutuwa ekifo ekyo bulungi n'okiyoyota, ate nga n'abantu baffe n'obalabirira bulungi, ate n'ogondera n'amateeka gaffe, naawe tukwaniriza. Bw'oba osobola okutimba okutugiramu ebya printing oba n'okutuwa abagenyi baffe okubawa endagiriro, naawe tukwaniriza. Abantu baffe abatunda ebintu mu kisaawe
nga emipiira gigenda mu maaso yegwe gwe tuyise concessions management service naawe tukwaniriza bw'oba osobola okutuwa ebintu byonna ebyetaagisa oba biyite ebyuma oba ebintu byonna bye tusobola okwetaaga nga tuli mu mpaka zino naawe oyaniriziddwa. Bw'omala kuteekamu oba okutuwa endagiriro zino oba ebikukwatako tekitegeeza nti oli omu ku abo abaweereddwa omukisa okukola ebintu ebyo. Kino kiyamba CAF oba ekikwatako bonna okulaba nti omuntu gw'agenda okuwa omulimu aba amumanyiiko. Abo abanaaba basunsuddwamu nga beetaagisa okuwaayo okuwa ebyo bye beeyama okuwa bajja kuwandiikirwa amabaluwa amalala so si gano, naye ebikukwatako byonna bajja kuba bamaze dda okubiwa. N'olwekyo bw'oba tofunye ebbaluwa endala ekuwa omulimu oba eyogeraganya naawe, ekyo olina okitegeera nti gwe tonaba kutuuka oba tonaba kulondebwa. Ate bw'oba tofunye mu kusooka bakyasobola okutuukako ng'empaka zino zigenda mu maaso. N'olwekyo tolina kuba nti weeralikirira nnyo kubanga tobadde mu abo abawandiikiddwa amabaluwa ago agasooka. Mu kiwandiiko kyekimu nti akakiiko akategesi k'omupiira mu ggwanga ka Local Organizing Committee akakulirwa First Lady maama waffe Janet Museveni kaagala okukatiriza ebyo ebyayogerwa wano nga 17 April 2026 nti abantu bonna abalina awasulwamu oba awasanyukirwamu ziyite hotels, apartments, oyinza okuba nga olina ennyumba yo naye famire yo ebiseera ebyo tejja kubeerawo oba gwe wazimba amayumba agawerako ate wandyagadde agamu ku ago gakozesebwa abagenyi baffe, waayo okwewandiisaako eri Uganda Tourism Board esobole okuwa ekikukkiriza okubeera ku mitimbagano gyaffe oba gya CAF okulaba nti naawe oli omu ku abo abasobola okuwa obubuddamu ku bantu baffe wadde si bwa bwereere. Kinajjukirwa nti emabegakaawo omukulembeze w'eggwanga era yatuuza ebitongole ebya gavumenti ebiwerako nga byonna bigenda kukwatibwako oba bikwatibwako ku ebyo byetaagisa mu kutegeka empaka za AFCON 2027. Twagala okutegeeza eggwanga nti emirimu gigenda mu maaso bukwakku mu bisaawe byaffe ebisatu ebyalondebwamu okulaba nti bigenda kutegeka empaka zino. Galiboole Kanamboole National Stadium, Hoima City Stadium awamu ne Akibwa Stadium Lira. Nti ebisaawe bino byonna bitegekebwa okulaba nti AFCON watuukira nga bisobola bulungi okutuyambako. Ne ebigenda okutendekerwamu tiimu zaffe nga ziri wano. Kampala tujja kuba n'ebisaawe bina, Namboole ow'ebweru, Kyambogo University, Makerere University n'ekisaawe kya FUFA ekyekadiba. Nti ebisaawe bino byaweereddwayo dda ebyetaaga okuzimba Engineers Brigade y'amagye UPDF, ate emirimu gigenda mu maaso mu Hoima Boma Ground, Saatito Winyi Secondary School ne Masindi St. George King George Stadium Masindi. Ne Lira ekisaawe ky'Eggulu University, ekisaawe ky'Elira University, ekisaawe kya Peche Stadium Eggulu awamu n'ekisaawe ky'omunda ekizimbibwa n'ekyo ekyakibwa byonna bigenda mu maaso, ate tusuubira nti bwe tunaatuukira ku mpaka zino bijja kuba byonna biteredde. Gavumenti etadde ensimbi mu ebifo ebijanjabirwamu ebigenda okukozesebwa mu AFCON 2027. Mulago National Referral Hospital, Hoima Regional Referral Hospital, Buseruka Health Center 3
zonna zigenda kuddibwamu kuddaabirizibwa zisobole okutuuka ku mutindo awamu ne Masindi Regional Hospital bigenda kuddaabirizibwa okutuusa ku mutindo ogwo ogwetaagisa okulabirira abazannyi baffe abanaabeera mu bifo bino. Ndowooza mu bipimpi mwebale nnyo tuwulize. N'olwekyo ndowooza tujja kwetaaga linika and kapanali. So wali mukama wange nkala bichaze